Abantu bangi bagenze ku kyalo Bisanje mu kibuga Masaka okwetaba mu kuziika Abadde District kadhi sheikh Swaibu Ndugga, omukungubazi omukulu Abadde jjajja w'obusiraamu Omulangira kassim Nakibinge ng'ayogedde ku mugenzi ng'abadde musajja mukulu atakujubana na byanfuna era omuweereza omulungi. Naye nga musulaami nga musajja mukulu ddala eyisa ng'omusajja omukulu. Obuzibu tulina mu nsi muno waliwo abakola emyaka ate n'akola ebitaano ekito. Nolaba omusajja omukulu Supreme of Sheikh Muhammad Galabuzi ategeezezza abakungubazi nti Sheikh Ndugga afudde mu mativu kuba bwe yagenda okumulaba nga mulwadde yamusaba amuwe omukisa atuke okufa ng'akyali kadhi ekintu kye yakkiriza. Nimugamba buli gwe yaliikiriza ekikikyemu nzikiriza ojja kufa nga oli disikaazi wa Masaka. Kikibaa kyogera naye n'agamba nti okimbolya ebyange eba bikoze eki biwedde. Omusumba w'ekleziya katolika owessaza ly'e Masaka Bishop Severus Jomba asaasidde bannamasaka olw'okuviibwako omuntu omukulu ng'ono. Bannamasaka tulina ekigambo kimu kye tusobola okugamba nti tubiiriddwamu omusajja omukulu era ne tusaba Katonda amuwe empeera. Amiina. Omuwandiisi wa Supreme Mufti ow'ekyama sheikh mude omugenzi amwogeddeko ng'alwaniridde ennyo ebintu by'obusiraamu. Sheikh Ndugga abadde agatta abasiraamu n'abatali basiraamu bafaaza n'agendayo. Sheikh Ndugga omulimu gw'akoze mu Masaka era wano waliwo abasanyuse nti Ndugga agenze bo abasiraamu e Masaka nga bakulembeddwa omwogezi w'olukiiko lw'obusiraamu sheikh Abdu Ndugga basabye Supreme Mufti ebisumuluzo ne sitampo ebibadde ebya kadhi bw'e Masaka agire ng'agenda nabyo okutuusa abasiraamu lwe baneetereza ne balonda kadhi omujja. Abadde muntu nga mugatta atetenkanya embeera mwenna ne mubeera kimu. Tufiiriddwa nnyo nga Masaka. Nze nno we nsabira mukama wange nti ogende ne sitampu n'ebisumuluzo bya ofiisi bw'oneetereezaeyo onajja n'otukwasa omu naye si kyangu kati. Kubiriza kuba bagumu mubeere bavumu ku bintu by'obusiraamu temuzanyira ku bintu by'obusiraamu kubanga ku nkomero ya byonna tugenda kuwanukula mu maaso ga Allah jalla jalaaluhu. Buno obuvunaanyizibwa bwe yatukwasa yatugamba nti kullukum raa'i buli muntu w'olimanya nti Allah yakuteekawo ng'omusumba. N'omubaka w'ekimwanyi Kabonera Dr. Bed Bwanika atendereza omugenzi olw'obutasosola mu nzikiriza. Sebo Supreme Mufti tukusaasidde nnyo nnyo kubanga Sheikh Ndugga abadde muzaŋŋanda ffe gye tuli abadde tatusosola ate abadde mukadde waffe ddala. Ono oluvannyuma agalamiziddwa mu nnyumba ye ey'olubeerera. Jacinta Bwanika yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.